abakulembeze Kasese basabye abantu bonna babera mu bifo by'ensozi okubya mu kabafune we bagira nga beewogoma okwewala obusandali obuyinza okuddirira bano okubadde omubaka Soweedi Kitwanya babasubiza ngo bakolagana ne ofiisi ya Ssaabaminisita okulaba nga babatuusaako ebikozesebwa bibayambe mu kiseera kino ekizibu ng'ebyabwe byonna byonoonese olw'okubumuluka kw'ettaka okwaviiriddeko n'abantu e Kasese ne Bunyanga b'okufa. But we have coordinated with the government, particularly the office of the Prime Minister, and government will soon be delivering relief services. Sentebe wa EOSEO kutano Mondi Elfas na kulira okutekera tekera district balaza we batuse mukusagulira abantu bano obuyambi. So we have already appealed to the Ministry of Works and Transport, and we have also requested that under emergency fund they should consider us. Relief crisis on the ground, trying to gather evidence and getting us more statistics regarding who has been affected and their urgent needs. We are trying to appeal to our dear friends all over the world to support us. Iyo ministry y'ebyobulamu eyanjudde enteekateeka ey'okutandika okugabira bannansi obuuma obukozesebwa okukebera akawuka akaleeta mukenenya ku bwereere nga buwaliza ati mu ddakiika abiri zokka. Enteekateeka eno etumiddwa Check Now erubiriddwa okutuuka ku bantu obukadde butaano omuli abo ababeera okuliraana ennyanja, abakazi abaakazibwako erya Nneeko, abavuzi b'emmotoka ezitambula eŋŋendo empanvu, abavubuka bali wakati w'emyaka 15-24 n'abalala avunaanyizibwa ku nteekateeka okulwanyisa mukenenya mu ministry y'ebyobulamu. Dr. Christine Katusiime agamba kaweefubona agendereddwamu okulwanyisa akawuka omwaka 2023 gutuuke nga kagwereddewo ddala. Kati kakiiti kano ka bwereere kati era ba village health teams bagenda kutuuka ku bantu baffe ng'eri mbatuusako ki kiiti eyo. Twagala okulaba nti aba ebitundu 9 mu 5 ku 10 bamanyi nti babuyina. Ekyo kye kijjo tulaga nti kye tukola kigenda masa te kigenda bulungi. Enteekateeka eno eya Check Now ya kutongozebwa President Museveni wiiki eno. Bwaba akakiiko akalwanyisa akawuka akaleeta mukenenya ka Uganda AIDS Commission bennyamivu olw'abamu ku bakulembeze abaseketerera enteekateeka za gavumenti ezigendereddwamu okulwanyisa okusaasaanya akawuka. Dr. Daniel Byamukama okuva mu Uganda AIDS Commission agamba nti kati n'abalenzi abatabakwatibwa akawuka beeyongedde naddala abo abatali bakomole. If you have certain risk factors, your chance reduces. If you have certain things, including circumcision. Minister Mubezo wa Kampala Kabuye Chofato Gabye alamulude ku kaweefube ateereddwawo gavumenti, bw'atyo n'asaba abantu okumwetanira. Awamu n'okukubiriza bannayuganda nti olutalo terunnaggwa, naye nze naawe bwe tukwatira wamu tusobola okulwanyisa siriimu oba okulwanyisa embeera eno ne tugikendeeza. Dr. Stephen Watiti ng'awangadde n'akawuka emyaka egisoba mu 30 awadde abantu essuubi. People need to be really charged that you don't have to die of this disease. And especially young people who were born with HIV, that you can live a normal life. Olunaku olwa International Candlelight Day kwe tujukirira abantu abafudde akawuka akaleeta mukenenya lwa kukuzibwa mu disitulikiti ey'e Hoima nga 17 omwezi ogwokutaano. Iyo gavumenti efunye eddagala ery'okugema obulwadde bwa kalusu mu nte era nga lino lyakugabibwa mu disitulikiti esoba mu 40. Mu kiseera kino gavumenti yakagula eddagala erigema ente obukadde 9 n'8 naye nga yakafunako doozi 9 ng'eddala lituuka mu Juni nga 15. Mu mwezi gumu tujja kuba tufunye doozi ezinga 4 million. Eddagala lino likwasiddwa abasawo b'ebisolo nga kikoleddwa ku ttabi ly'ekitongole ky'ebyobulimi n'obulunzi Entebbe. Lisose kuweebwa disitulikiti okuli Kyotera, Rakai, Isingiro, Ntunga, Monendala era nga disitulikiti zino zaakuweebwa ne friji ez'okukuuma eddagala lino. Mu wiiki ebiri oba emu oba bbiri tujja kufuna doozi endala 3 million. Tuweereze endala. Minisita w'ebyobulimi n'obulunzi Frank Tumwebaze ategeeza nti eddagala lino lya bwereere era n'asaba abasawo okulikwata obulungi. So baleke kusumbwa oba kunyuunyuuta abalunzi baffe already abafunye ebizibu ku lwakalusu.